okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna. Funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Omwagalwa nkulamusizzaako Mukama waffe Yesu Kristo. Twebaza Katonda olw'ekirabo eky'obulamu kyatuwadde okutuusa kaakano nga tuli balamu, erinnya lye lyebaze. Njagala okwebaza Mukama kubanga okyasobola okundabako. Weewaawo nze sisobola kulaba naye nzikiriza nga gw'ondaba. Naye nange beera mukakafu nti ndi mulamu kubanga njogedde gye tuli gy'oli. Olw'ekyo mu kiseera kino twebaze Katonda olw'obulamu bw'atuwadde, obugabirizi ebyokulya n'ebyokunywa n'ebirala ebirungi byatukoledde. Enkya ya leero bukedde era nalwo tululabyeko. Waliwo bangi abatasobodde kuzuukuka, ng'era bwe guli nti waliwo bangi abatagenda kuluzibya. Weewaawo tetubadde mu abo abatabukeesezza, tubukeesezza, naye ate kisobokera ddala okubeera mu abo abatagenda kuluzibya. Kino nno kituyita kukola ki? Kuwaayo kadde twogereko ne Katonda, tumutegeeze ensonga zaffe naye atutegeeze by'ayagala. Tubisse mu nkola nga ye bw'asiima, tutambule nga ye bw'ayagala nga tukyali balamu. Bwe kinaaba kisobose nga tetugenda kwebaka, manya tetugenda kuddamu kwebaka mu kiro ky'olunaku olwaleero, nga tulimu abo abatagenda kubuzibya, nga twebakira mu ssuubi ery'obulamu obutaggwaawo. Manye abantu tutya okubyogerako ebyo kubanga tulowooza nti okufa si kwaffe, naye kankukakase ng'ekyo kitundu ku bulamu bwo ng'era bwe kiri ekitundu ku bulamu bwange. Naye ekiseera bwe kiti kye tufunye mu nsula ey'enkya ku 3BN TV kye kiseera ekituteekateeka nze naawe obutatya kufa newankubadde okukweraliikirira, kubanga mu kino ekiseera mwe tufunira essuubi ery'obulamu obutaggwaawo. Nze Isaac Walugembe, omuweereza w'enjiri ya Kristo nga nsinziira mu kkanisa ya Seventh Day Adventist Church, era mu kiseera kino Mukama atuwadde omukisa ne leero tubeeko bye twogera era bye tuyiga okuva mu kigambo kye. Weewombeeke wooli tuweeyo okusaba. Weebazibwe Mukama Katonda ajjudde ekisa n'okwagala, kubanga otusaasidde n'enkya ya leero, obudde bukedde ate nga tuli balamu. Kyamazima tuyinza okuba nga tetumanyi biddako oluvannyuma lw'okukeesa obudde, naye ebiddako okuva kaakati n'eyo ebijja mu maaso byonna birambikiddwa era bimanyikiddwa mu maaso go. Mukama olw'ekisa kyo tusaasire obituyiseemu. Yogera naffe enkya ya leero, naffe tunaawulira mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Njagala kwebaza Katonda kubanga atuwadde omukisa n'olwaleero tuyige. Ebigambo bye tugenda okuyiga biriko omutwe ogugamba okuba omuvumu. Njagala kutegeeza teriyo muvumu nga talina bimutiisa. Okuyitibwa omuvumu kwe kubanga olina ebikutiisa naye nga totidde. Bwe buvumu. Toyinza kubeera awo nga tolina bikutiisa, nga tolina bikuchallenging n'olangirirwa okubeera omuvumu. No. Obuvumu bujja na bikolwa.
era obuvumu bujja n'ebyo by'oyitamu. Kati okubeera omuvumu oteekeddwa okuba nga olina ebikusoomooza, olina ebikuwangula, olina ebikukanga, olina ebikutiisa, naye n'okomekereza ng'ogamba sitidde. Kwe kubeera omuvumu. Bayibuli erina ebigambo byeyogera mu kitabo kya Yoswa. Yoswa yesuula esooka olunyiriri, tugenda kusoma olunyiriri olw'omwenda. Yoswa essuula esooka olunyiriri olw'omwenda. Bayibuli egamba bw'eti, egamba sinza akulagidde, ddamu amaanyi, guma omwoyo, totyanga so teweekanganga, kubanga Mukama Katonda wo ali naawe buli gy'onoogendanga yonna. Wow! Ebigambo ebyo bya Ssuubi bambi bireeta akamwenyumwenyu ku muntu ategeera Katonda, naye atamutegeera alabanga abali mu kukocca ebikocco. Sinza akulagidde, Katonda si yakulagidde, si yakkiriza olwaleero bukye nga wooli, si yalagidde obudde bukye nga wooli ng'oli mulamu, si yakulagidde okubanga gundi sisitimu yo ey'obulamu ekyali nnamu, digestion system ekyali nnamu. Si yalagidde obeere nga toli mulwadde, si yalagidde obeere nga oli mulamu. Mukama si yalagidde ofune ekyokulya, si yalagidde ofune omulimu. Katonda oyo si yalagidde ofune ensimbi. Agambye sinza akulagidde, ddamu amaanyi. Bw'abanga asobodde okulagira obudde ne bukya, n'akulagira obeerewo ng'oli mulamu, ekikweraliikiriza kye ki nga n'obulamu obulina nga tebuliimu nkenyera? Newankubadde ng'enkenyera oluusi mweziri mu bulamu obwabamu, naye ng'ate weebuli, si yalagidde obeerewo. Oyo alagidde obeerewo tasobola kukuliisa, tasobola kukunywesa, tasobola kulwana ntalo zo, tasobola kuwangulira, tasobola kugabirira mu bye weetaaga. Ddamu amaanyi, guma omwoyo, totyanga, teweekanganga, kubanga Mukama Katonda wo ali naawe gy'onoogendanga yonna, kubanga yalagidde ne leero bukye nga wooli. Nze Katonda bw'alagira nti mbeerewo nga ndi mulamu, ne bukya ku makya ne neesanga nga wendi ndi mulamu, nfukamira ne neebaza kubanga mpadde omukisa omulala. Ebisigadde eby'olunaku ne mbiteeka mu mikono gye, kubanga yalagidde mbeerewo. Ekinneeraliikiriza ki nga yalagidde ne leero lukye nga wendi? Ekigambo obuvumu kibaddewo okuva ku ntandikwa y'ekyasa eky'e19 era kitegeeza obuvumu okukola oba okuyimirirawo ku kituufu awatali kulowooza ku bivaamu. Definition endala, obuvumu kitegeeza okuyimirirawo n'okukola ekituufu awatali kulowooza ku biki ebinaavaamu, oba birungi oba bibi.
obuvumu kitegeeza obutekkiriranya, okumanya ekituufu n'omalirira okukikola nga totidde biki ebinaavaamu oba bikosa oba bisanyusa. Obuvumu bwe buleetawo okusalawo ekintu so si lwakuba nti omuntu alina okukikola wabula lwakuba nti mumativu. Ekyennaku abantu batono abalina obuvumu bw'ekika kino. Agambye nti obuvumu kitegeeza okumalirira okusalawo ekintu n'okikola si lwakubanga obadde oteekeddwa okukikola naye lwakubanga obadde mumativu nakyo. N'osalawo okikole mu butuufu nga tofuddeeyo kinaavaamu biki. Era agambye nti obuvumu oba ekikolwa eky'engeri eno abakirina ensangi zino batono. Bassekabaka ekisooka essula ya 22 bw'ogisoma waliwo emboozi ekwata ku buvumu. Akabu ne Yekosafaati baakola omukago gw'amagye okulwanyisa eggwanga lya Alamu. Kyokka bakabaka baali baagala okukakasa nti banaawangula, bwe batyo kwe kuyita nnabbi okubalagula. Yekosafaati ne Akabu. Kati bwe baayita nnabbi, bannabbi bonna 400 baalagula bakabaka bano nti baali bakolaganira wamu, baali bagenda kutuuka ku buwanguzi obw'amaanyi. Bakabaka abasoba mu 100 manya bannabbi 400 ne bajja balagula bakabaka bano nti mugenda kufuna obuwanguzi obw'amaanyi kubanga mukwataganye babiri era buli gye munaalaganga mujja kubeera bawanguzi. Kyokka Yekosafaati nga ye ng'omuntu n'atakikakasa. N'ayagala okugenda eri nnabbi wa Mukama. Simanyi oba baali baani. Nnabbi omu teyayitibwa ku mukolo gw'abakabaka kubanga Akabu yali takkiririza mu bunnabbi bwe. Erinnya lye ye yali Mikaaya. Nnabbi omu gwe balekayo. Mikaaya olwekyo yali ayolekedde embeera etiisa. Akabu ye kabaka akyasinga obubi mu byafaayo bya Isirayiri yonna. Mu bufuzi bwa Akabu bannabbi ba Katonda bonna battirwa omwo. Bw'osoma Bassekabaka ekisooka essula 19 bannabbi ba Mukama Akabu yabatta bangi. Yezeberi yakola olukwe ku Nabbosi n'amutta era n'awambira Akabu ettaka lye ly'abajjajjaabe mu Bassekabaka ekisooka essula ya 21-25 olunyolo lwa 25 na 26. N'agamba nti naye tewali afaanana Akabu, tewali eyafaanana Akabu eyeetunda okukola ebyali mu maaso ga Mukama ebibi Yezeberi mukazi we gwe yapikiriza. N'akolanga eby'omuzizo ennyo ng'agoberera ebifaananyi nga byonna bwe byali Abamoli bye baakolanga. Mukama be yagoba mu maaso g'abaana ba Isirayiri. Ono ye musajja Mikaaya gwe yali anaatera okusisinkana. Njagala otunuulire nabbi
Mikaaya engeri gyayolekedde olutalo, gyayolekedde okusoomoozebwa, nga ntandika nagambye nti obuvumu tebubeerawo nga tewali bikusoomooza, nga tewali kikukubya mameeme, nga tewali kikutiisa, tewaba buvumu. Naye ekikukubya amameeme n'owulira ng'omutima gwagala kwabika, ng'otidde ng'owulira oli challenged, ekyo kye bayita obuvumu. Bw'okimalirira okukikola nga tofuddeeyo kinaavaamu biki, naye n'omalirira okikola. Ate era Mikaaya yalina okusinkana ne bannabbi abalala 400 abaali balagudde obuwanguzi. Agenda ewa kabaka omutemu, nabbi omutemu, manya nabbi agenda ewa kabaka omutemu, omubbi w'ettaka, asinza ebifaananyi, eyava ku Katonda, kabaka omukoowu. Actually ne bwe yabadde ayita bannabbi abanaalagula, Mikaaya teyamuyita, kubanga yali akimanyidde ddala Mikaaya yandiba alagula bituufu, kale baalina obutakkaanya, teyamuyita. Naye ate kabaka Akabu agaanye ono okujja, naye Yekosafaati ye n'agamba kaŋŋende neebuuze ku Mikaaya. Kati bamuyita jje, ng'agenda okujja gy'alaga waliyo Akabu, man of no nonsense. Ekirala, waliyo bannabbi 400 abaalagudde edda obuwanguzi. It is also another challenge. Kyogamba mu bonna gwalagudde ebituufu nga bonna 400 bakkaanya kyekimu. This is one of the most challenges we do experience as human beings. Tudealinga nabangi. Okimanyi mukazi gwo yambala bubi kubanga abangi bambala bubi. Musajja gwo oli mukulupya, oli mubbi kubanga abasinga babbi bakulupya. Okimanyi nti abamu musinza bye mutamanyi kubanga ti congregations ze musinzizaamu ze mulowooza nti kasita mulimu abantu bangi tunazikirira bangi. Era oliyo neetula n'agamba banaye, naye yadde Katonda kale tuyinza okuba nga tetuli batuufu, naye ayinza okuzikiriza abantu nga tuli bangi. Kyogamba mmwe abantu abatonotono mwe mulina amazima. Majority. Va mu kugenderera mu muyololero. Okugenderera mu muyololero guviiriddeko abaana baffe okufa, guviiriddeko amaziga agatali meetegekere, guviiriddeko ebintu bingi, ate naawe wandiba oli victim ow'ebyo by'osazeewo ng'ofollowinga majority. Kati Mikaaya alinda agenda, naye ng'agenda kusanga majority abaasazeewo dda ekituufu, mbubo bagamba olutalo lugenda kuwangulwa. Agenda kusinkana omusajja atakyatya Katonda ey'ekyawedda, nga bw'oyogera kimu nga tekimusanyusa akuttirawo. He has no second chance. Kyokka Mikaaya yalaga ekyokulabirako eky'obuvumu. Yagamba nti nga Mukama bw'ali omulamu, Mukama ky'annaŋŋamba ekyo kye nnaayogera. Wow. Nga Mukama bw'ali omulamu, Mukama ky'annaŋŋamba kye nnaayogera. Bw'aba nga annaŋŋamba nti kikwatagana ne bali abangi, it's okay. Bw'annaŋŋamba nga kyawukana ku bali abangi, kye ŋŋenda okwogera. No matter bameka abayimiriddewo, no matter ani ampise, Katonda ky'aŋŋamba kye ŋŋenda okwogera. Mikaaya mwagadde.
osoma Bassekabaka ekisooka essula ya 22 onywere 14. Okwefuga kibala kya mwoyo era obuvumu bulabikira mu kwefuga. Abaana ba Katonda tebasaanidde kukkiriza ndowooza y'abantu abangi okusinga Katonda by'ayagala. Beera n'obuvumu okugabana ekigambo kya Katonda n'obwesigwa. Muwala gwe watuuka mu kampani gy'okolera olw'okubanga wasanga bonna mu kampani abakozi 4 bonna si ba Advent nga gwe mu Advent aliyo wekka, ne wekkiriranya n'ogamba munnanga ate nze omunze kanyinza okuwakanya abantu bano emitwalo 4 manya 4,000 n'osalawo olw'okuba mulimu ogwagala tokyasinza tokyakuŋŋaana na ku Sabbiiti. Following a majority. Musajja gwe lowooza ku ebyo by'okoze ng'otegeerera ddala ekyokukola naye ne wekkiriranya n'okigaana n'okiddyekadyeka kubanga ofollowing a majority. Obuvumu bw'omukristaayo buteekeddwa okulabikira mu bisoomooza. Kankutegeeze, omukristaayo atayita mu bisoomooza mbuusabuusa obukristaayo bwo. Omukristaayo agezeseddwa emirimu ne gibula, amaka gakyankalanye, buli kyakwatako kifa, ebizibu bingi, ebirwadde tebiggwa wuwe, ebimusoomooza bingi, naye n'asigala nga mukristaayo, n'asigala nga agamba sijja kuta Katonda wange, n'asigala nga mwesigwa, n'asigala nga ayogera amazima. Ekyo kye bayita obuvumu. Oyo ye mukristaayo. Naye oba ebyo byonna tebikutuukangako, mbuusabuusa obukristaayo bwo. Obuvumu bujja lw'ebyo by'oyiseemu ebyandibadde bimalawo n'obulamu, ebikunyagako ab'emikwano, ebikunyagako essanyu lyo n'oggwaawo, naye n'osigala ng'oyimiridde. Ekyo kye bayita obuvumu. Sooka olinde okwerangirirako obuvumu okutuusa ng'ebyo byonna ebisoomoozo biyiseemu n'osigala ng'onyweredde ku Katonda. Baabuwe bambi abamu byabalema okuyitamu era ne Katonda ne bamusuulawo. Obuvumu tebwaliwo. Beera nga Mikaaya, okusigala ng'oyimiridde ku kituufu, okwogera amazima, obutadda mabega, obutaddirira mu kukola obulungi, Mukama ajja kuwa omukisa. Beera muvumu. Nga bw'obeera omuvumu mu mirimu, nga bw'obeera omuvumu mu bintu ebirala, beera muvumu ku lwa Katonda, ojja kufuna omukisa n'obuwanguzi mu Yesu Kristo Mukama waffe. Nkwagaliza olunaku olulungi. Katwebaze. Weebazibwe nnyo Katonda kubanga otuwadde omukisa n'akawungeezi ka leero n'enkya ya leero oyogedde gye tuli. Tusaba Katonda waffe okkirize otusaasire tubeere bavumu. Kyamazima emirundi mingi twekkiriranyiza okumanya ekituufu ekyokukola ne tutakikola kubanga tufollowinga majority. Tulabye abangi kye basinga okukola kye twagala tukole, naye ne twerabira nti gwe togenda na bangi, ogenda na kituufu. Abangi bwe babeera nga be bali ku kituufu nga balunga ekigambo kyo bwe kyogera, ekyo tugende nabo. Naye obanga abangi bavudde ku nnono y'ekigambo kyo, bagoberera bugoberezi naye tebakola nga gwe bw'oyagala, kye kiseera tuyimirire mu buvumu n'amaanyi ag'ekitalo okwatula nti Katonda waffe ye Katonda. Tuleme okwekkiriranya n'okukola ebitali bya butuukirivu. Saba omukisa gwo Mukama gubeere n'abaddu bo n'abazaana bano nga bagenda mirimu gyabwe olunaku olwaleero, bawe omukisa. Weesabye n'okwebaza okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Okwogera ne Katonda buli ku makya y'ensula ennamu ekulukutira mu bulamu bwaffe ne tufuna amaanyi agatuyamba okuyita mu lunaku lwonna.
funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo.